Lwaki mukwata okuvuma ne mukutuuma kampu emu ng'ate abavumi bali mu Uganda bayirebwa wano buli muyimbi alina amuvumira. Buli presenter alina amuvumira. Si buli, si buli. Kintu ekyo kitereeze. Si buli. Buli presenter alina amuvumira. Nedda sebo, mpozi nze nga siri presenter. Toyina bakuvumira? Sirina. Nze kye nasooka okugamba banninja azivuma omuntu nkulabe. Kutegere mukasuku solutions oba service jaagala jiji. Rwachi kasuku mweta za bidala. Rwachi tukwata okubanga rwachi tulemerero okugumira okuvuma ne tukwala ne tukutimba kampu matenga kuvadde abantu babadde bavuma. Kicho ito kutimba kampu. Chamazima oyogera kuvuma. Oli ajana kuloza anti direct you are tapping abana ba noop. Atenga current wetuogera mu kuvuma. Kya singa abana bafupu kuvuma. Ati sayi mwete tuba tuino tunulira kimwe eze ngamba nya abantu nti Uganda yekyo yagalebere etya kati abali mu Uganda eri mwetwali ne ati oli gwetwali mu bo balayika bayagala tubere mu Uganda eyokwevuma n'okweyisaamu amaaso kubaye bakugamba nti kyava wali ku Gagamel abaana ba Gagamel bali bavuma ebyaddala ku Facebook okwo ne tujja ne tuyingizaamu Firebase Army nga nabo bakambwa ebiseera ebyo bashibaga kato bajja baana bangi ab'enjawulo nga bakola ki nga bavuma. Good life bwejja yabeerawo ebbanga nga eriwo good life nga iyo naye baatuuka ne bakuliyetinga team ready and wizo ro naye yali nkambwe neekolako bye yakola ki neekolako bye yakola naye ebyo byonna omuntu kati nga Jacob abadde ku screen awo ng'akondeminga ebintu bino kitegeera ne Jacob yaliko 100% bebekulu kitegeeza bebekulu Jijie Jacobo yalika 100% bebekulu. Chitegeza wababa liya 100% bebekulu ngolimu position mwe yali. Okutegeera gana kwali wongera musobola n'okuteesa kubigenda maso. Chitegeza bingi bye wali omanyi mukaseera ko n'okolaki n'osirika. Bwaveeyo nadda mu nkambi yaki ya edikezo. Chitegeera. Big talent yeyo osobola okwesanga nga abamu ku bazimba foundation ya fani base yayo. Osobola okwekanga ne Jacobo yakolaki yalimu. Chitegeeza. Nga ye founding father wa kampu eyo. By then yali usaibwa waliwe tuwaliko neba Frank abano. Nemba gamba nti omuntu. Tatekedwa kumugamba nti kino kyokola kikyamu nga mwawukanye. Bwe muba mwawukanye ajiraba nga ki nga ataaka. Bwe muba nga mukyasobola okuwuliziganya olina okumugambira nti kino kituufu kino kikyamu okitegeera. Kati ebimu ku bintu bye tuyinza okubanja abakulu baffe nga ba Jacobo kwe kutugamba nti natuulako ne bebe nga tukyakolagana ne mugamba nti owaayo abaana abavuma tubakole ki? Tubagambeko. Natuulako ne Kenzo nga tukyakolagana ne mugamba abaana abavuma tubakole ki? Tubakakkanye. Kuba waba ayogera kugamba ali sure bamanyi abantu bano. Kitegeeza alina waakijja okumanya nti alishuwa bamanya baki abantu bano ne we baalinga bavumira ng'akyayina enkolagana ennungi nabo yayogerawo ki. Ky'ova olaba nze olwaleero omuntu ne waba ku sayidi gye mpagira bw'ajja n'avuma nkugambirawo nti nze ekyokuvuma sikikola ki sikikkiririzaamu sikiwagira siwagira kuvuma siwagira kuwemula era nsobola okuwolereza omuntu ku kintu kyonna naye yavumye mbagambirawo nti kabamubonereze baabasazeewo musiba okuvaayo ajavaayo naye bw'avaayo mumugambe nti fe abamufaako twamugambye ebintu by'okuvuma n'okwewebula tebikola ki tebikola olwaleero nga Jacobo wagambye nti bali baabirabanga ne basirika naye asobola okuba ng'ali omu ku baabirabanga ne basirika Kenzo n'abiraba n'asirika Kenzo baamuyisaamu ku ggaali n'akaaba ne ku maziga. Olwaleero bw'aba abitunuulira nga babikola omulala n'asirika ng'ate yakaabako ku kukonga lwa bamuvumye n'afulaga nti bamuvumye nnyo ate nga baavuma muntu naye ono bamuvumidde mwana okitegeera kitegeeza mukulu kitegeeza amanyi obuki obulumi bwabo kuba ataaka yali azikoze ensi yali azifunyeeko kitegeera abaana baatuuka ekiseera ne bafuuka radiko waliwo ne baayisaako wadde eggaali muwe ekitiibwa Katikkiro nga waliwo kampu eraba ng'esirise n'egamba avuma tetumumanyi kyokka avuma ebaamukwata ne bamusiba. Kampu eyo nevaayo neeraga nti omuntu waffe simanya activist na biki bamukutte bakoze ti naye nga activists bubadde mu ki bubadde mu kuvuma. Olwaleero tusobola okutunuulira enkambi y'FUP nti abaana abalimu bavuma. FUP. Ne bw'otunuulira abaana bano sayimo bonna bayina bye bavudde ng'ate era ne gye bavudde gwe babadde bakola gwa kuvuma. Kitegeeza nti yaba hayalinze. Yabaleese lwa kuvuma. Bagenda bukeezi ne bakyusa ttiimu naye bakijjawa. Tuli product ya bye tulya. Bye tulaba ne bye tuwuliriza. Gwe oba oli mukulembeze ng'oli influential ku level yonna n'otakeera vumirira kintu kino kigenda tuuka kikutuukeko k'obaaki k'obaani. Ate ekigenda osinga okukuluma nti be watendeka bavume sayimu singa banaakeera ate ne bava ku sayidi yo ne basayimu nga bavuma gwe
nawe ogenda kikola ate bwe baba bakutegeera nnyo baba genda kuwa buli kimu kye bamanyi nawe ogenda kirozaako kyobala Simon's message yange evvmu buno obukyayi bwe tusiga obunnanfuusi bwe tusiga n'embeera embi gye tusiga ffenna tugenda gikungula nze Kasirye ali wano abivumirira naawe abiwagira n'obireka ne bitambula nze lujja kera bajja kumpisaamu naawe bajja kwisaamu kitegeeza ffenna tugenda kukola ki gabana. Tugenda gabana kati bakulu baffe bali abatuliko waggulu abaatandika ensonga eno basobola ovvayo completely ne bacondeminga ekintu kino Simon waliwo ekiseera we kyatuukiranga ne bagamba honorable Kyagulanyi vaayo weggyeko bano abantu abakola ki abavuma abantu osegeera teyavaayo kweggyako bantu bano gamba tabavuma kuba mu kaseera ako yali abeetaaga ate ng'oluusi naye agamba bayinza okukola ki okugikyusiza ne bagintunuzaamu olwaleero abantu be bamu be bayingidde FUP side eri era be bali mu kuvuma lwakuba ekyenjawulo ekiriwo ti ku luno bavuma side gye baakola ki gye baava kitegeeza n'owe FUP naye bw'ana abakuuma n'asirika nga tabagambyeko bajja kuvuma bavume batuuke ekiseera omuntu omulala gye naye naye abatwale bakole saavisi yeki naye nga tuvudde mu kwogera obwogezi osobola okulaba abakuwoleza nobagamba bannaye wadde mumpoleza temuvuma tuve mu by'okwogera obwogezi Simon kisinziira kisinziira ku ki kyoyagala ati obunnanfuusi bwe buno kwe kukeera ku makya n'ogamba njagala society efaanana bw'eti ne bw'eti era ndi mu kugikolerera nkeera buli ku makya n'enzija n'eteekamu amaanyi ebe bw'eti kyokka ate n'ojja mu bikolwa byo n'otandika ate okwembulesinga abantu abakola ekiri contrary kitegeeza oba munnanfuusi straight tosobola kujja n'ogamba nti njagala tubeerewo mu ddembe nga tuwuliziganya ng'ebirowoozo by'abantu biweebwa ekitiibwa naye ate nga gwe oli bw'ajja n'abeera opposite naawe ne bamuvuma tokola ki tokikondeeminga kati ekitye nga nti obunnanfuusi kyokka oyagala ebyo biweebwa ekitiibwa ebyabala tebirina kuweebwa kitiibwa kitegeeza obunnanfuusi buno in the long run ffenna tujja kubulozaako mwe mubireke bigende mu maaso kyonna kyebinaavaamu ekibiina ekirungi ffenna tujja kirozaako kale ekyo nina kusaba kwange ku nsonga eyo byonna tujja kubyogera nga bannaffe bwe babikoze ekyo bwe babyogedde naye ate tetugenda bikaka bantu kubikola ki kubitegeera oba kubitambulirako okitegeera wakati mu kuba kale nga tebagenda kubikola bye tuli mu kwogerako naye waliwo abantu be balina okujja mu nsonga zino ez'amataala bakiyinza okuba kitukola kubanga okuvuma kukireka kiina kikola yes era however okukivaako kye kyandisinze obulungi nga Kasirye bw'agambye ne singa baba balemereddwa kuba tetugenda bakaka batu kizudde nti akaaba okuvuma naye bw'afuna omukisa okubaako gw'avuma naye avuma okitegeera abantu abatabiriimu tusaba babi bajjemu bwe muba nga obutakkanya mubulina ne Jacobo omutuuze omwana wa Jacobo bazadde ba Jacobo mukazi we n'abantu be tubibajjemu kale ye Jacobo mukube saasi ku nnyama bwe mba Nampija nze Nampija mukube naye maama Paulo benzadde n'abagenderako mubajjemu akuvumira nnyoko n'owulirango n'owulirango gwe rero gwawo awo we wasinga okuba obulumi bwaffe nze tekituukangako naye be kituukako mbalaba ne kye bayita mu nkikola nsobola okukitegeera nze kwe kusaba kwange bwo byonna tujja kubyogera byonna tubikole kuba balina ne be basibyeko meaning singa abantu bali bakutereezaamu oba oli awo singa bakola ate waloona abali mu kusasula essaawa zino lina gamba nkuwe ku ssente obeeko gw'onvumira oli mwavu naye kale ffe mutupanishingo yaba bw'oba ng'olaba kye kituufu ky'olina okukola naye be bitakwatako bambi please bo babibajjemu ngamu kale